Mwattu, singa tuba tugoberedde obubaka bwe tufuna, oba oli awo tujja kutereera. Era singa tuba tubuwadde ebiseera, era singa tuba tugenda tukola research oba okunyiikirira emisomo egizze gisomesebwa okuva emabega, mujja kugenda okulaba nga tubeera bulungi era nga tufuna okumanya n'okutegeera. Obubaka bungi bwe tufuna naye ng'oba oli awo ansa twandibadde tuzeddamu, era bingi bye tuloota omuntu nga yandibadde asobola okumanya ebijja mu maaso, oba omuntu nga yandibadde asobola okwemanya oba okwezuula. Oba oli awo n'ogenda okutambula ewantu wonna ddala ng'ekituufu okimanyi, kubanga abantu balimbiddwa nnyo ebintu bingi oluusi olw'obutamanya. Kale nno munyikirire emisomo gye tuzze tusomesa okuva emabega mu videos nnyingi ku YouTube, jagenda okulaba nga tufuna okumanya n'okutegeera buli omu waali, oba oliwo oba ku mirimu, buli omu ajja kubeeranga ng'atambula amanyi ekimusumbuwa, wadde nga oba tokijjanjabye naye ojja kutambulanga n'okumanya nga ekituufu omanya nti omutwe guno kye guva gunnuma ndiko ekintu bwe kiti ne bwe kiti. Kale nno tujja kuba tuwonyezeddwa oba oli awo okutulimbalimba ate n'essente okufa ettogge. Kale kakati twagala tuwulirize obubaka bw'omukyalo ono. Omukyalo ono yeddira nkima era ng'omukyalo ono mukazi munyolo, ate si buno bunyolo kitala, wabula omukazi ono jjajjawe yajja buzzi kuno, era mu kujja obuzzi omukazi ono ayinza okuba amanyi nti Muganda naye Munyarwanda. Ate nno tubyogera ng'abakuzaala mu bintu eby'okusaagasaaga, ate ng'oyinza okwewuunya nga n'ekitaawo tasobola kikugamba, era nga taata wajja kugamba nti ffe tuli Baganda, ate ne weewuunya omusajja okuva mu bbanga n'akugamba nti muli Banyarwanda. Ekyo nno kyewuunyisa, era ebyo byonna ojja birabira mu nsamira. Manyi mwe mwakikwata bukusu nti lwe tutambula baŋŋamba nti tuli Banyoro. Bunyoro ki? Banyoro ki? Kiringa oli wanaga nti tuli Bacwezi. Oli nakubuuza ekibuuzo nti Bacwezi ki? Kubanga Bacwezi ekigambo ekikola obugattiro bw'amawanga ag'enjawulo agatudde bweru wa Buganda. Abatanzania Bacwezi, Abanyarwanda Bacwezi, Abakiga, Abakongo bonna tubabala Bacwezi, Abasudani, Bannakenya awo bonna tubabala Bacwezi. Agonna muwanga Macwezi. Akati gwe ngoga nti nagenda ku musawo nanga nti tuli Bacwezi. Bacwezi kye ki? Bacwezi ki? Ogwa ludda wa? Katera mulimu n'abantu abamu tuli Banyoro full stop. Nakoma awo, tuli Banyoro. Ffedwali waffe Munyoro. Bunyoro ki? Yes fine, Munyoro naye ogwa ludda wa? Kale nno bintu ebisinga tulina okubyegendeza. Kale nno omukyalo ono yeddira nkima era nga muzukulu wa Mugema. Okitegedde, Wankima mukyala Munyoro naye nga agwa mu kkowe lya Kinyarwanda. Katwagala tuwulize obubaka bwe. Omukyala ono mukyala gwe, mukazi gwe oba mukazi? Manyi kakati nze bano abantu sibalabangako, oba oli awo akuweereza obubaka oluusi kakazikazi ate n'ojja omugamba nti omukazi, ate nno n'anyiiga, oluusi kakazi katono, oluusi kakakende, n'ojja ogamba nti mukazi gwe. Kakati naye nga bwe simanyi bwe nnyinza kukuyita, kuba nsobola okuteebereza ninga oba mukazi, oba muwala, oba kawala, oba lukazi, bintu ebifaanaganako weebityo. Oba oli awo oyinza omuyita olukazi naye nga alina ebbina nga ne bw'atuula mu ntebe libootaboota. Era kati bano abakazi bw'oba wamugulidde poti ga nti poti yiyo weyambire omuweekanga yonna ebulidde mu bbina, okitegedde? Kakati
kali yo katuveyo akati mukazi gwe ogamye ti wafunye obubaka nga oinawo oli sister una kubire simu bakubire simu na ganti omutwe gunuma nnyo akati byamaze kuganti omutwe gumuluma nnyo n'omugamba loza n'omusaasira nti ng'olabye ne ku simu okunakugamba nti watusuubiza ti ogenda kukola ensonga oba kutambuza ensonga ng'alinga akulaga bw'atyo ti watusuubiza ogenda kutambuza ensonga kogwe n'omugamba nti kituufu ngenda kutambuza ensonga naye siinaawo ssente kati loza mwadde mukyayogera ne waba wakana nekaleeta essimu loza ngezeeka kakadde kamuba n'ekitundu ku simu okwo bubaka kakuzeeka kakadde kamu n'ekitundu akati naye waliwo ogambidde nti mwabadde mutudde gwe ne omusajja ndowooza ssentebe w'okukyalo ewammwe omusajja oyo mwerabidde erinnya lyoyogedde naye nga kiyamani ku kyalo mutudde n'abalala akati abantu obawadde otuddemu ne bakubuuza waloose kirooto ki akati wabadde tonaba kukiddamu kiyamani n'agamba nti nze biwaloose mbimanyi n'akugamba nti naloose obuuka mu bbanga kati ng'odduka nga bakugoba kiyamani agambye nti naloose bakugoba kyokka mu kirooto munyini era mwe bakuweredde ekirooto kubanga bobadde otudde nawo bakubuuza nti kazzi waloose otya kati kiyamani n'akubakira mangu n'agamba nti nze biwaloose mbimanyi naloose bakugoba n'obuukira mu bbanga ne wabaawo eyaleese olugali akuwewe ndowooza osobole okugwa ate naawe kennyini n'ogamba nti ekirooto ekyo wakirootanga nnyo okuva obuto bwo ng'oloota buli lw'odduka bakuterawo olugali bakuwewe ogwe ndowooza bakukwate bitefaanaganako bwe bityo akati ndowooza omukyala ono ndowooza tetujja kulwawo nnyo katumuwulire ansa asobole okukitegeera kale ffe tulaba ebirooto bino byangu naye engeri gye bagamba nti nannyini kirooto tayinza kukyemanyira kale nga bw'otasobola kukyemanyira kati nange kankikuddemu naawe weewuunye akali ekirooto kino sisitawo toloota ono sisitawo yennyini gw'omanyi aa twabagamba mukulu wo guba muzimu oba muganda wo guba muzimu oba neyibbawo guba muzimu oba mukwano gwo guba muzimu okitegere kati ye muganda wo n'akukubira essimu naga nti omutwe nga gunnuma nnyo obulwadde obwo buli ku ggwe ojja kutuuka okukaaba omutwe ogwo gutegeeza ki nti ono mu kirooto azze nga sisitawo muzimu era omuzimu ogwo gwe gulanga ggwe bw'ofuna nga akabonero konna nga omutwe gukuluma n'okeera enkya nga omutwe gukuluma yes fine osobola okugenda mu ddwaliro ne bakuwa eddagala tetugaanye naye ekirooto kiranze nti wonna bw'olirabanga omutwe oba bw'oliwuliranga omutwe nga gukuluma otegeeranga mangu nti guno muzimu kyekyo kyembage nti mutambule n'okumanya oluusi ogenze ku musawo oba mu lubiri oba mu lusozi naye ng'omanyi ekikusiwa era ekikuluma nti ntwalamu engeri kugabula gwa muzimu guno muzimu gwe gunnumisa omutwe kuba gwakiranga kati guno omutwe gunnuma muzimu okitegedde ebintu bifaanaganako bwe bityo akati nyabo eyeddira enkima muganda wo oba sisitawo azze nga muzimu era akugambye nti omutwe gunnuma nnyo kati omutwe mumuluma ako ogwo mweso ogulaga nti emizimu gye girumisa omutwe kyokka nekiwanuka alumisa omutwe naye n'emizimu koyi mukulumisa omutwe kati ogwo mweso sisitawo agambye nti omutwe gunnuma mu kirooto kakati ogwo mweso ogwo muzimu bwe gukubanja wabula sisitawo nakugamba nti watusuubiza ogenda kukola ensonga kati ndowooza omweso gwo ogutegedde kati ke kabonero akajjirayo ddala akantuka omuzimu omuzimu gukujjukiza omuzimu gukweyogerezaako kyokka gwe ozukuke ku makya olowooze nti naloose ku sisita wange abantu nno awakira ku makya nalandukira ku sisita we sisita wange nakuloseeko nekirooto bikibiki so kumbe tamanyi nti y'omu yeyeeroota era y'omu yaloota bakugamba nga yakugamba ate nga nekikugamba kitambula naawe era oli nakyo kati gwe nookera n'olandukira ku sisitawo kakati akugambye nti watusuubiza
ogenda kutambuza ensonga otegeera ki. Njagala ensonga zino zijja mu bigambo era njagala ensonga zino ziwe okusalawo. Ekiroto ng'ekyo kijja kikinagguka, kijja kyogerera mu ngero, kijja kyogera lukolo soofa n'ebiki ebigenda okuvaamu. Kola lubaale ng'akyanyumya naawe, kola lubaale ng'akyayisa engero, kola lubaale nga talinassa bubaka bukaawo. Kye kisumuluzo kye njagala okukuwa. Kubanga jjajjaawo akyasobola okuyisa engero bwe zityo, mwana gwe era n'osigala ng'okyetuddeko ng'owoolwazi. Manyi edda wabangawo abakazi ab'olwazi, omukazi ow'olwazi abeera teyeggula wansi mu bukyala, akati olutuka nga muteesa nga muteesa nti kakati madaamu ojja kujjayo ewaka, kakati bw'onooba ozze ojja kunsangawo oba oluusi otuuka oggulawo. Akati nga n'oluwala lujja, kati oluwala bwe lujja ebiseera ebisinga obungi abo abaana abalina olwazi balemera nnyo mu ntebe. Namugana naye tugende mu kisenge, obudde bugenda, njagala genda ku mirimu biki biki, tugende mu kisenge naawe tubeeko ne kye twekolera. Omuwala akanyaga aha kyokka ibula abula ibula osesa njagenda. Kati n'obeera waawo ne weetoloola bw'ogendako mu kisenge mu kinaabiro bw'ofulumako wabweru, oluwala ne lugalira mu ntebe n'ogayi tuli kukiwa n'oba n'omuga Joyce tugende mu kisenge naawe. N'omukwatakwatako n'oba nga amugiraagira n'omulimbalimba biki biki tavaawo. Nakugaa naawe ibula nakame njagenda ndekaamu, njagenda nja okujja wano tigwe wandeese nereese nzekka ndekaamu, njagenda teiba byakupapira naawe nidda ali akati oba totaddeemu bali naawe bonsikaasika sinja kusituka. Yewa olwazi era wewava olugero oluga nti weetuddeko ng'owoolwazi. Akati munne ekivaamu Ibula nga yeenyiwa nga kawala akasitula nga kakuba ku buliri era ne ku buliri era kaba kampaka era tekajjaamu mpalisewo, tekasobola kujjamu sikaati era weekanga byonna bino bikwataganyiza ku kifuba oba empalo yuzizzaako njuze, osobola n'okugenda ali mu kabada n'oggyayo kifooko n'ogifumitamu kifooko empalo n'ogikandula. Manya omusajja nga yatabuse aba mulala, kati oggyayo kifooko ng'ogisimbamu ng'ogisikako busisi kubanga era bwati kukkiriza kujjamu ngoye mu bulungi kane mukakuba ku buliri kunoonye kubo nga wali olira bino okitegedde. Kati oyo omwana ow'olwazi bakwata mu mumiro kubanga akamwa kano ke kakolagana n'ebitundu by'owansi era abavubuka balina experience mu bwenzi, abavubuka bamalaaya ababala obwenzi nga ababala emipiira kawunula abaana mu betting buli mupiira ogujja biki akeera kubuuza kyekiddako kyekiriwo bamugamba nti Arsenal egenda kukwatagana ne ttiimu weeti n'asiba omupiira bwe babeerawo buli kaseera banoonya updates babeera updated ku mupiira. Akati waliwo n'abavubuka abenzi nga bo benzi nga ba updatinga buli budde enkula z'abakazi era babeera n'obumanyirivu obumala, abuuka abamu batunula butunuzi ku mumwa gwa muwala n'amufiirako nga ne waba ayagala emitwalo abiri wakiri ajja kugamuwa naye ng'amaze omubikkula. Waliwo abavubuka ababikkuzi, abavubuka abasawo nga bo bakebezi nga ye tomubuulira ebyo, tayagala kuwasa, tayagala kumanya, bw'ofuna olubuto nga wasengukawo ebyo bifaanaganako bwebitu. Kati ate abawala abantu batutu bamanyi nti mu nsi mwe bali n'abavubuka bwe batyo bangi ng'omulimu gwabwe kutunuulira nkulayo. Kati abavubuka abenzi babala nnyo emipiira gy'emimwa gy'abawala kuba batuuka obwenzi ne babubala nga babala emipiira okitegere, batunuulira nnyo enkola z'emimwa. Kati omumwa guno kitundutundu ekikwataganyiza awamu ekkubo lyakyo awamu n'ebitundu by'ekyama by'omukyala, emimwa gy'omukyala. Era oba oyagala okumanya omukyala ono nti wansi mulungi balaba mimwa gya mukazi kitegedde, kubanga waliwo emimwa egiriko emigo, waliwo emimwa emireeguufu nga omuwala bw'amwenya omumwa gu amwenya ne gukoona kkutu kwenu ne kkutu kwenu, kati aliwo gwe gwamwenyeza noga okitegedde. Mulimu n'abawala abamu gw'otuusa mu kitanda omulenzi n'atunuulira omuwala n'abanga yeebase katyoni nga bw'amwenya, balina obuntuntu bwabwe babuyimbayimba bwe butyo
bwamwenyu mwa gukona eno kutu ne gukona ne kutu kwenu omvubuka n'atyamu era kasita bwawuka nawo abawala abamu temwebuuza lwaki abalenzi masimba gafuula pizza oluusi n'enkulayo enfaanana akati waliwo omuwala amwenya nga omumwa guva eno kutu ne gukona ne kutu kwenu nga hey, oyinza okugamba hey, oba kati oni ebifaanaganako weebityo akati avuka bana babala obwenzi nga babala ebyemipiira batunuulira enkula z'emimwa waliwo emimwa egiriko emigo waliwo emimwa nga jjo myetoolovu toolovu nga giringa akaseffuliya emimwa gye tuyita giikaseffuliya akati abawala bamu baba n'otumwa nga tutono nga tuguddeko kulinga era bw'otunuulira lipusi ze oba lipu byebiki lipu waabwe buno obuntu bwebasigako wabasigako ayipenso kaza ayipenso ebira byakubisige basigako lipusitiiki lipusitiiki akatundu ke basigako lipusitiiki ndoza bwe bulipusi obwo obwandibadde ng'obugo obugo bw'omumwa ko waggulu nako wansi ndowooza manye ebintu bya lipu ebyo saabimanya nnyo ebintu by'okusoma bino anga ffe mirembe kwe twasomera nga twakomanga mu kalaasi nnya okitegedde ku mirembe gy'abasebadduka nga sebadduka tannaba oza yali tannaba kuyingira byakuyimba kubanga sebaddukawo ng'akyali muto twali tusoma nga tukoma mu kalaasi yakuna mulembe gw'abasebadduka nga tannaba kuyingira byakuyimba kuba bano babasudde bajjo kitegedde basudde agenda okujja nga agenda okujja ndowooza ngaate ffe tuli bakulu agenda okujja okuyimba naye kati bano basebadduka agenda okuvubuka nga ffe twawasaawasa nadda twakoowa naddo abakazikazi w'ebitu twawasaawasa dda kukyabamu baafa abaana twazaalazaala dda ne bazaala bannaabwe byetwefaanaganako bw'ebityo kakati ku mirembe egyo ffe twakomanga mu kalaasi nnya okitegedde malendooza n'okunywa ku lukaawa wano mala okulaba ekiddako kale kye mbadde nzizaako mu kiboozi nkyerabidde kakati kati kanzire ku mulamwa manyi nange sirwa kwerabira bwe nandaze ne nandagga ne nandagga ekiboozi ne nkyerabira naye nga kye nzijukira obulungi twakoma mu kalaasi yakuna wabula omulamwa ndyoke ndeeta akaboozi ako ngwerabidde kati kanzire ku bubaka akati omukyala ono mu bubaka bwe sisita wamukubidde essimu nanga nti omutwe gunnuma omutwe gunnuma era n'ayongerako naga nti watusuubiza ogenda kukola ensonga omwana ono naga nti kituufu ensonga nandizikoze naye siinaawo ssente amangu ako ku ssimu y'omuwala ono ne kujjako akakadde kamu n'ekitundu akaana kaleesa essimu nga baweereza akakadde kamu n'ekitundu otegeera ki ssente zaabwe bazikuwa era ozifuna era tolimba nti tozifuna oyinza okuba olowooza kumala kufuna bukadde kkumi naye ekyo ekitono ky'ofuna bajjajja bo bakiraba nti okifuna n'okizannyiramu akati ate abawala nga bano oyinza okumusanga ng'omulenzi gwakwana omanyi mulimu abalenzi ababbi mu mukwano nga ye bw'akizuula nti oyinamu kasente ajja kweyogeza yeyogeze atuuke n'okuyungula ezziga era omulenzi nga bwe mubeera ababiri mwekka ayina kyakubalamu ayungula ezziga n'akuyita mami biki ne simanyi na kumanya wotali obulamu bwange buba busaanawo olwana olugambo alayita abula bannange nze ibula tobeera ng'onnimba omulenzi naga nkubuulidde bwera bw'otabeerawo obulamu bwange nze mba seeyagala n'okulya sirya amubalako ssente kakati buno obuwala oba kawala oba kiwala bino ebiwala ssente zaabyo ebiseera ebisinga obungi biziwa basajja oba balenzi kasita okitokota obulungi n'okiteeka mu ttaano ekiddako buli lw'onoobeera oyoyangayo emitwalo etaano akuweera mu kkumi ezo z'aba alina kubanga kigambibwa abawala aba bayagadde omusajja aba amwagalira ddala amuwa omutima gwe gwonna dakyobola nti abasajja batera nnyo okumenya emitima gy'abakazi kubanga ye bw'aba akwewadde aba akwewatte kakati bano bawa nnyo abaagala baabwe ensimbi oluusi n'asigalirawo kakati mu kirooto kyo lubaala alaze nti ssente bazikuwa oli agambe nti omutwe gunnuma ogwo muzimu gukubanja
bakulaze nti oyine ebbanja okuviira ddala ku mizimu kusobola okutereeza ensonga ezo. Era nakugamba watusuubiza nti ogenda kutereeza ensonga. Kyeki? Nti mu bweyamu bwo mu byonna by'okola mu mutima gwo mulimu nti oliko olubaale lw'ojja mutereeza era oteekwa okuba omumanyi. Naye lwakuba okutereeza kwo okwa lubaale tekutuuka olaalisa ekimala kati nabo bagenda bakuwa. Bagenda bakuwa. Bangu lyage nti watusuubiza kati oli wagandi watusuubiza kiba kitegeeza nti bukyanga osuubiza balinze bakooye. Okitegedde? Akati noga nti sirina ssente za kutambuza nsonga. Wadde okyali awakana ne kaleeta essimu nga bakka basindiseeko miliyoni emu n'ekitundu kye ki? Jjajja we abadde ategeeza nti naye ssente ze nga ndaba nzikuwa. Era ssente z'okola sizizo. Kati ekika ky'ezo ssente tugamba nti zireetebwa myoyo. Gwe ne bw'oba gwewakeera enkya n'osaba omulimu oba wabuuka oba oli Bulaaya oba oli ludda wa, jjajja we yakuterawo paasi, yakuterawo ekkubo okusobola okufuna ssente ezo. Kati ssente ezo bw'oliddira n'ozifuula ezizo, ate simanyi mbala kugula biki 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 weebityo, abakuyita mami bonna n'obawa, nze ngamba ojja kuba osembye nakyo. Yessimu omwana gy'alese nga bagisindiseeko ssente, kitegeeza ssente zo wali wazikola naye tozikozeemu kye ziteekeddwa kukola. Jjajjaawo gwe musango gwakulanga. Akati bwe tudda mu maaso wabaddewo kyamani w'ekyalo n'abavubuka abalala ne bakubuuza waloose ki? Obadde tonnaba kwogera kyamani n'akubakira naga nti nze biwaloose mbimanyi. N'akugamba waloose nga waliwo abakugoba n'obuuka mu bbanga ne waba wakutega olugali ogwo wansi. Kyokka ogambye nti okuva mu buto obwo olwotannya ekirooto ekyo nga waliwo abakugoba olina akutega olugali osobole okugwa. Kati olugali olwo lwa Banyarwanda era ly'eggwanga mu nsibuka. Okitegedde? Olugali olwo. Akati mu mbeera zino oba mu mbeera z'ekirooto kyo olina okuteeka ekitiibwa mu bubaka, naddala bwe bakuvunulidde mu kirooto kyo, kubanga obadde oloota ate era ne bakuvunula kirooto. Chairman ajjanga muwanga. Oyo chairman gw'oloso okukyalo kyamu ajjanga muwanga. Oyo muwanga yakubanja era nga baagala ensonga zaabwe. Okitegedde? Baagala otuukirize ensonga zaabwe. Togamba nti saakuvunulira bubaka, bubaka mbukuvunulidde mu butereevu bwabwo, kunyonyodde eky'omutwe lwaki sisita waga nti omutwe gumuluma ogwo muzimu era olunaku lujja kukyalumu omutwe gukufuukira omutwe. Ate nakugamba nti watusuubiza okukola ensonga naawe noga nti kituufu naye siina ssente zikola lubaali. Genza okulaba omwana ng'aleeta essimu nga basindiseko miliyoni emu n'ekitundu. Ogwo mweso toteekeddwa gwerabira. Lubaale agamba ssente azikuwa okusoboza abukuwa. Kati gwe ate olabika olinda kufuna miliyoni ataano so ng'ate jjajjaawo kyakuwa yaakiraba ng'azikuwa era akulaba ng'osobola okutandika ku nsonga z'abajjajjaawo. Okay, weewaawo abakuume Lisodde ne Ddunda Namugereka Kiwamirembe, yenze Omulangira Jjuuko Nnabuddu.